ekyama ky'obulamu kiri mu mukono gwa Katonda. Zikubira waggulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyama ky'obulamu kiri mu mikono gya Katonda. Obulamu manya bw'obubalansinga. Katonda tomufuulanga by the way. Katonda yakulembera mu buli kintu, ebisigadde nebigya mpolampola. Olina Katonda ojja kuba bulungi. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Lujja kuba lumu ng'oli mu kirooto kya bizinensi yo. Lujja kuba lumu ng'oli mu kirooto kya nnyumba yo. Lujja kuba lumu ng'otudde mu mmotoka y'ekirooto kyo. Lujja kuba lumu ng'oli mu maka ag'ekirooto kyo. Lujja kuba lumu ng'ositudde ezzadde ly'ekirooto kyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba bitegedde.